Weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi kakati sebugwawo sebugwawo Kiraga Frank yeddira musu obubaka bwonna tubuwulidde ssebo naye naye yafunye obubaka ndowooza lukulunkumuli oba buno bwonna bwa lunaku lumu kale sebugwawo Frank sebuke tukwanukula obubaka bwo naye bannamukutu ffenna wakati nga tusoma obubaka buli linnya bwe liba lyatuse lyatule kakati sebugwawo bwedda amannya agamu ogasalako obusazi kyokka obubaka bwo buwanvu nozo obubaka bulinga nga munaana galimu basenga biiru baloni kati kale kakati abo basenga biiru baloni kituufu ge mannya gaabwe naye eri buli bwe tujja wano ku mukutu gwaffe guno gw'okumanya n'okutegeera olwo tuba tuyingidde mu nsi y'emyoyo nga bwewula tweyatula amannya kale amannya ne bwe liba lyatuse nga lyatudde mu luzungu kubanga ife eno tetusalako mannya okitegedde tugeze erinnya Saalungombuga Iramula kakati ng'omusalako obanga omuyita Iramula kati awo tetukugambye nti obubaka bwo tetubutegedde tubutegedde bulungi wadde nga lukunkumuli naye kale amannya tugatulenga bulungi kati erinnya Loni ffe twekaddiyidde tuba tetulitegeera bulungi oba Loni gwe Ronaldo gw'ogamba kale katugende maaso n'obubaka bwo naye ne bannamukutu ffenna mannya tube nga tugatula bulungi mannya g'ebyalo mannya g'ebibuga mannya g'ensi kale ng'erinnya lyatuka bulungi awo ddala tuba tusobola okunnyonnyola bulungi wadde nga tubadde tubitegedde naye nga si bituufu kubanga buli bwe tunyiga ne tuggulawo omukutu gwaffe tuba tugenze mu nsi y'emyoyo kale n'abantu be muba mwogera nabo baba bakadde baana bange mumba muwulira buwulizi maloboozi naye n'okulaba tetulaba sebugwawo okuloota ng'olaba mugenzi kusuubula naye nga mugwendedde mmotoka ya kanta mugenzi okusuubula kati nga tulaba muyita ku luguudo lwa kkoolansi oluli mu bisaka nga mabira ku luguudo lw'ejjinja okitegedde oli ne Loni mmotoka ya kanta obubaka bwonna bwetololedde awo bino byonna byozeemu sebugwawo mugenze kusuubula mmotoka ya kanta mulina bye mutaddeko mutambula ku luguudo lwa kkoolansi oluguudo lw'ejjinja eri mu mabira kakati ssebo oweekitiibwa sebugwawo sebugwawo ku mukutu kuno owangaaliddeko situmanyi oba ensonga zino ozitwala maaso emmotoka kanta mmotoka nkozi mmotoka mpakasi mmotoka nnonyi ya nsimbi oli mwana wa bulenzi ekyatula nti otudde mu kitundutundu eky'amayembe ekitundu ekikoze kinoonyi kya ssente okitegedde
kitundu chikozi kitundu chinonyi cha nsimbi kakati che kitundu cho cholaba nga muli ne roni roni no singa tuyambye nti no mutubulire linya lye ddala wadde nga tumaze okutegeera nti muli ba musu kale ekifo ky'okwatula erinnya ezzungu ffe n'okwatuliramu erinnya eryaffe lye tutegeera abasajja baabanga bagagga baabanga basuubuzi abaasuubulanga amasanga kati mubadde mugenze kusuubula naye nga muli mumuruka yakanta ate nga mutambulira ku luguudo lw'ejjinja eri mu Mabira abamanyi Mabira kuba si buli Munnayuganda nti amanyi Mabira we gali kakati olugero lwa jjajja we yalwetoolozezza ono kitundutundu ky'amayembe kye kimubanja wadde kitundu ekyo kikulembeddwa jjajjaffe Muwanga era ono obubaka oba tubagee nti tubusengeke tutya kuba bungi bubadde bungi naye tofaayo bwonna tugenda buddamu bulungi wadde nga bungi gwe tofaayo ebitundu byonna tujja bikoonako kikulembeddwa jjajjaffe Muwanga kuba ye nannyini mayembe kati emmoroko okutambula ku luguudo lwa Kolansi kyekyatula Kolansi yayatula ekitundutundu ekya Mukama waffe taata Kabaka Bulamu okitegedde okusinza ku kkala ye era n'emipiira gy'emmoroko egyo gye gyatula Obwakabaka Bulamu emmoroko ebeera lubaala jjudde ate era omupiira gw'emmoroko bwe guvaako nga tegukyali kumoroka just n'olaba omupiira nga guli awo teguli ku rimu naye nga guli awo ng'emipiira bwe giba givudde kumoroka ogwo omupiira gubeera gutudde mu kitundutundu eky'abaana abalongo okitegedde nti bw'oguggyako abaana mupiira gwakizza omwana wa Kabaka yazanyisa ne bwe guba gwa piki abaana be bazanyisa kuba gw'oba tokyagulinamu valiyo kati emmoka etambulira ku luguudo lw'e Kolansi olw'ejjinja ejjinja kye ki ekyalo jjinja kyatula ki ono bw'abanga ddala ddala ensonga ezimubanja zaabwe jjajjaffe Muwanga aye emmoka gye bavuga kanta emmoka gye bavuga etambudde ku luguudo lwa Kolansi nga luguudo lw'ejjinja mu Mabira awo makulu kya makusika agali awo nti ejjinja lye lituddemu ebyama by'abajjajjaffe eby'olubereberye ejjinja lye lituddemu ebyama bya bakabaka ebikusike ejjinja lye lituddemu ensonga z'olubereberye ze tunoonya obudde buno ezikuba ensi ekyo kyokka ekyayatudde nti ekyalo jjinja kye kimala okukulaga nti ono sebugwawo ensonga z'alubereberye ze zimubanja kye kyalo jjinja emmoka gye yavuze dda mu Mabira nti omuntu buli bw'ogenda okutabaala oleka ebyensi oleka amasanyu oleka omusajja oleka omukazi oleka abaana ne bizinensi n'oyolekera mu Mabira n'ogenda okutabaala teri muntu atabaala n'atabaalira waabwe buli bw'ogenda okutabaala ebyensobo bisudde emirimu oba ogisudde abaana amasanyu gonna ng'ogalese emabega n'ogenda mu nsiko okutabaala lubeera lutalo teri lutalo lubeera waka lutalo lwonna lubeera mu nsiko balukolera mu nsiko ge Mabira ono bamubanja kuva waka kusiba bibye kuva waka agende mu Mabira yeebaka eyo agende mu bibira kwe kugenda mu bifo by'ensozi kwe kugenda mu bifo ebyo bituddemu amaanyi ag'obutonzi ag'olubereberye okuviira ddala mu jjinja kubanga mu jjinja mwe mwakwekebwa ebyama by'abajjajjaffe eby'olubereberye okitegedde ekyalo jjinja kye kyatula nti ono ensonga ezimubanja zitudde ku lubereberye ly'ejjinja ejjinja litulidde ddala ku lubereberye
Bali mu kuvuga moruka bagenda ne Loni. Loni ye jajjaawe, gwe muzimu gwa jajjaawe. Era otuuse maaso n'olanga emmoka efuuseemu kagaali. Otuuse maaso n'ogenda okulaba akabadde akagaali. Gwe omwoyo gwo n'ogwambaza Loni, omubiri gwo n'ogwambaza Loni, n'omugamba vuga ogende. Kyeki? Jajjaawo amaze okukwambaza omwoyo gwe. Omwoyo gwa jajjaawo gwambadde ennyama yo. Gwe ky'oyise nti ennyama yange, omubiri gwange ne ngwambaza Loni. Loni ye jajjaawo. Omwoyo gwa jajjaawo gwe. Jajjaawo yamaze dda okwambala mu nnyama yo. Nakugaavuga emmoloka tugende. Weeyongereyo. Vuga kyeki? Kwe kugenda mu maaso ng'otuukiriza ensonga za bajjajjaabo. Kwe kuvuga ensonga z'obujjajjaabo gwe. Okitegedde ssebugwawo. Gwe mumuli. Gwe ssemuli. Mu kika ky'ewammwe okugenda okumulisiza abaliwo n'abaliddawo abaana n'abazzukulu wakati mu kutuukiriza ensonga z'obujjajjaabwo gwe. Okitegedde? Teri yagenda kutuukiriza nsonga za bujjajjaabwo wammwe. Ensonga ezo zibanja gwe. Gwe ssemuli agenda okumulisiza banno. Jjajjaawo omwoyo gwe gwayambala gwe era ne gukweraga nga gukwambadde. N'oyatula ekigambo nti vuga tugende maaso, vuga weeyongereyo. Jjajja kugamba kuvuga nsonga ze, weeyongereyo. Ke kagaali ze nsonga z'obwa jjajjaffe muwanga. Okitegedde? Teri bakwefuula, tewali kuva mu bajjajjaabo kubanga baalonda ggwe. Era jjajjaawo eddusu yali tadde ku ggwe. Nakukakasa kola ebintu ebyo, vuga emmoloka ogende osuubule, kwe kusuubula ebyabwe okubizza. Ya kuli wano ku bbali, kya ku bbali waali akulinze. Ogivugira ku luguudo lwa Kkolansi olw'ejjinja, kwe kutuukiza ensonga za Kabaka bulamu nti Kabaka akubanja. Okitegedde? Kabaka akubanja yeekwese mu kinti amaanyi gonna ag'olubereberye gayekweka mu jjinja zenjazi. Waliwo akayimba k'omuzimu oba muyimbi ki akayimba nti z'olaba zikunta ezo be baali abantu baffe. Okitegedde? Kakati enjazi ezimu ze mulaba, enjazi ezimu ze mulaba baali bantu, era enjazi ezo baali bantu. Wabula baafuuka ekyo oluvannyuma lw'okusobya ku lubereberye. Olubereberye bwe lwasoba, abantu bangi baaweebwa ebibonerezo eby'enjawulo. Okitegedde? Omusota okutambuzwa ng'olubuto si mu butonde bwagwo nti bwe gwatondebwa. Musota gwaliko amagulu nga mukaaga era gwabanga gutambula okuva olubereberye. Baamala kwonoona, baamala kusobya nsi. Nnyini nsi n'atondowala, nnyini nsi n'anyiiga buli kitonde ekyali ku nsi n'akiwa ekibonerezo. Ko omwali n'ekibonerezo ky'omusota, ng'ekibonerezo kyali kigugwanidde kugukutulako magulu gonna, guwaluze lubuto. Okutambuza olubuto si ssanyu, kubanga ne bagamba dutambuza ddala tosobola kuva wano ne wali, era oba wakaabye dda. Y'ensonga y'olubereberye lwe luguudo lw'ejjinja. Ono ssebugwa olwaluuta, ejjinja litudde ku lubereberye. Okitegedde? Ssebugwawo. Kakasa ng'otuukiza ensonga za bajjajjaabo, kuba ensonga ezikubanjibwa za lubereberye. Ensonga ezikubanjibwa za butonzi obutudde mu jjinja eryatula olubereberye. Okitegedde ssebugwawo? Eno yonna gy'olaze
basengawo balonze sente muli ba musu muli bakyale kabaka balonze nusu eza wafu n'ogenzo sente z'abajjajja zaali zadda fesi tumanye biki byoyina oba oyina ensawo oba oyina ki ninga ennusu ezo eza wafu bajjajja bo bakulaze nti bazaagala era ggwe n'ogamba sengaawo biiru ndoza ebirungi fe tetusalako kumanya biiru ndoza yebirungi n'oyatula ng'oga nti bajjajjaffe baali bagagga ozireyo sente z'abajjajja kumbe bagamba ggwe tukkiriza ensonga zaffe tukuwe sente kuba twali bagagga twali bafunye twali twabanga n'ebintu twabanga n'amataka awamu n'amagana okitegedde kakati nno kyekyo ensonga ezo ze zikubanjibwa ssebo eno yonna ne bwe tuba tetutalamaze wabula kakasa nga otuukiza ensonga z'abajjajjaabo ye sengawo birungi sengawo birungi gwe muzimu omukyala maama Nalongo ogwatuukiriza ensonga za Kabaka ye birungi amakulu mu ekyo ki nti ebirungi byonna biri mu jjajjaawo essuubi lyonna ly'osuubira okubaka obulungi liri mu bujjajjaabwo ggwe jjajjaawo yalina okukeera n'akugulira okitegedde ye birungi birungi eyayise n'oli roni egyo gyonna mizimu guno muzimu mukyala ogwa birungi guli muzimu musajja ogwa roni nga gukuwa mweso genda maaso n'eggaali genda maaso n'emmoroka mwana ngenze mpoye okitegedde ndowooza tukwanukudde bulungi bulungi ssebo tukwanukudde bulungi era tukusabira okutuukiza ensonga z'obujjajjaabwo mu bulambulukufu sebugwawo ensonga z'obwamuwanga zikubanja z'ensonga za Kabaka bulamu tuukiza ensonga ezo lw'onaalaba ku kitundutundu ky'amayembe ekitundutundu ky'emmoroka kanta enkozi empakasi ennoonyi y'emirimu ge mayembe amakozi amapakasi amalwanirizi era nga masakirizi kano tugakoowola gakukwatireko gakulwanire gakusakirire osobole okutuukiriza ensonga za bujjajjaabwo ggwe ezikubanjibwa weewaawo yenze omulangira omucwezi.